Yes, olunaku lwaleero nkuleetedde abayimbi abasinga ettutumu mu ggwanga Uganda era ng'ogenda kubamanya amannya gaabwe amatuufu wamu n'emyaka gyabwe gyennyini. Nkwaniriza ku Falke Official omukutu w'ogenda okuba ng'omanyireyo byonna ebikwatagana ku selebuwo wano mu ggwanga Uganda era ne wabweru w'eggwanga Uganda, okugeza abayimbi, abazannyi ba firimu, Abamerika, aba Philippines wamu n'abo abayimbi era n'abo bannabyamizannyo. So olunaku olwaleero katutandike n'abaana Bannayuganda ate obeere nga osobola okuba nga omanya ebyo ebibakwatako ku mannya gaabwe amatuufu era n'emyaka gyabwe. Omuyimbi asooka bamuyita Angela Katatumba. Angela Katatumba yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogwokubiri era nga yazaalibwa mu mwaka ogwa 1989 nga twogerera essaawa zino alina emyaka 35. Amannya ge amazaale ye Angela Franklin Keihongani Katatumba. Omuyimbi addako ye Fiye. Fiye yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 1991 ng'era twogerera essaawa zino alina emyaka 33. Amannya ge amazaale ye Fiye Mutonyi. Omuyimbi addako ye Irene Ntale. Irene Ntale yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwa January omwaka ogwa 1989 era nga twogerera essaawa zino alina emyaka egy'obukulu 35. Amannya ge amatuufu ye Irene Ntale. Addako ye Ava Peace. Ava Peace naye yazaalibwa omwezi gwali gwa January ennaku z'omwezi nga 13 omwaka gwali gwa 2000 otwogerera essaawa zino alina emyaka 24 era nga mwana muwala ono amannya ge amazaale ye Peace Namugonza. Addako ye Nina Rose. Nina Rose yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 17 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwali gwa 1993 era nga twogerera essaawa zino alina emyaka egy'obukulu 31. Amannya ge amazaale ye Nina Kankunda. Omuyimbi addako ye Cinderella Baby. Cinderella Baby yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 28 omwezi gwali gwa 8 omwaka gwa 1985 nga twogerera essaawa zino alina emyaka 39 egy'obukulu. Amannya ge amazaale ye Cinderella Sanyu. Omuyimbi addako ye Chosen Becky. Chosen Becky yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 20 omwezi ogwokubiri omwaka gwa 2000 era nga twogerera naye alina emyaka 24. Amannya ge amazaale oba agaddala ye Rebecca Kwikiriza. Zafarani alina emyaka 25 era nga mwana muwala ono y'omu ku bayimbi abakola ekibiina ekya Swans Avenue oba y'omu ku bayimbi abafudde Swans Avenue okubeera nga yattabu nnyo mu nsonga ez'omuziki era nga mwana muwala ono amannya ge amazaale ye Josephine Nachonyi. Omuyimbi addako ye Joylanda. Joylanda yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 6 omwezi ogwa October era nga yazaalibwa omwaka gwali gwa 2001 otwogerera essaawa zino alina emyaka 22 era nga mwana muwala ono amannya ge amazaale ye Joan Namugerwa. Omuyimbi addako ye Jackie Chandiru. Jackie Chandiru yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi gwali gwa 9 era nga yazaalibwa omwaka gwali gwa 1994 otwogerera essaawa zino alina emyaka egy'obukulu 40 era nga amannya ge amatuufu ye Jackie Chandiru Air. Winnie Nwagi taguzeeko ku lisiti. Winnie Nwagi yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 20 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwali gwa 1989 nga twogerera essaawa zino mukyala mukulu ono alina emyaka 32 egy'obukulu. Amannya ge amazaale ye Winifred Nakanwagi. Tugenda maaso ne lisiti eno nga tukuleetedde Lilian Mbabazi. Lilian Mbabazi yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 28 omwezi gwali gwa 8 omwaka gwa 1984 nga twogerera essaawa zino Lilian Mbabazi alina emyaka 40 era nga amannya ge amazaale gego gennyini g'owulidde Lilian Mbabazi. Omuyimbi omulala ye Azawi. Azawi yazaalibwa omwezi gwali gwa 2 ennaku z'omwezi nga 2 omwaka gwali gwa 1996 otwogerera essaawa zino Azawi alina emyaka 28 era nga amannya ge amazaale ye Priscilla Zawedde. Pia Pounds yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 8 omwezi ogwa November era nga omwaka gwali gwa 1996 otwogerera essaawa zino alina emyaka 27 era nga amannya ge amazaale ye Tracy Kirabo. Rachel Ray yazaalibwa omwaka gwali gwa 1998 omwezi gwali gwa 9 ennaku z'omwezi 5 otwogerera essaawa zino alina emyaka 26. Amannya ge amatuufu ye Mirembe Rachel. Addako ye Juliana yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogwa November omwaka gwali gwa 1980 nga twogerera essaawa zino Juliana alina emyaka 43 egy'obukulu. Amannya ge amazaale ye Juliana Kanyomozi. Addako ye Rema yazaalibwa omwezi ogw'okunanga ennaku z'omwezi 24 omwaka ogwa 1991 otwogerera essaawa zino Rema alina emyaka 33 era nga amannya ge agaddala ye Rehema Namakula. Addako ye Shiba Kalungi.
Shiba Kalungi yazalibwa omwezi gwali gwa November ennaku z'omwezi nga 11 omwaka gwali gwa 1989. Shiba Kalungi saawa zino alina emyaka 34 era nga amannya ge amatuufu ye Samali Kalungi. Omuyimbi addako ye Irene Namubiru. Irene Namubiru yazalibwa ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogwa December omwaka gwali gwa 1981. Otogera saawa zino alina emyaka 42 era nga amannya ge amatuufu ge gennyini Irene Namubiru. Omuyimbi omulala ye Carol Kasita. Carol Kasita yazalibwa ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogwokuna omwaka gwali gwa 1989 era nga yetwogerera alina emyaka 35 egy'obukulu. Amannya ge amatuufu ye Namulindwa Kasita Carol. Tweyongeddeyo maaso ne Spice Diana. Yazalibwa omwaka gwali gwa 1996 era nga yetwogerera saawa zino alina emyaka 28. Amannya ge amazaale fena tugamanyi era gwe abadde tagamanyi kimanye nti amannya ge agaddala ye Namukwaya Ajara Diana. Omuyimbi addako ye Vinka. Vinka yazalibwa ennaku z'omwezi nga 27 omwezi gwali gwa 6 omwaka gwali gwa 1994 ng'era wetwogerera saawa zino alina emyaka 30 egy'obukulu. Amannya ge amazaale ye Nakiyingi Veronica Lujja. Yes, beba bayimbi abakazi abatutumufu bensobodde okufunira mu ggwanga Uganda osobole okubanga omanya emyaka gyabwe wamu n'amannya gaabwe amatuufu. Nja kubanga nkutuusaako video nga zino ezaabo baserebu bo bwe weetaaze okubanga omanya wano mu ggwanga Uganda wabweru w'eggwanga Uganda kasita kibeera nga kikwatagana na entertainment. Wesige Falke official beere ng'osubscribinga teekako akadobeeremu abo abasobola okubanga bamanya video weebeera ejjidde empya. For now sigenda kubanga nsukkawo okujjako okubanga nsaba Mukama Katonda akunkuumire. Bye bye.